Mikole jo kujaguza emyaka ensamu mwene jiko kye Nabbingo jidanisi ne kitamiro kya misa nga jikolemeddwa mo vika jino wa Kampala musenyo cha Oscar Sibande Kasibanda sizinda wana sababu kristo bulijo kusabira nga bantu abali mbweta vunabo abali tamu kujigirizibwa okwenja ulo Mario Mrambusi atuita okwefamu okukola echo echirungi chetulava irobo lyawo chetulira muli mutima yadde nga si kyangu oni rasibe naba kristo kunonya abantu bonna ababula abaze mu dini buli muzadde yenna ayagala nnyo okuwa omwana w'ekirungi ne mukama waffe mufanjiri akyogerako tyani anakwata ejjinja n'aliwa omwana mu kifo ky'omugaati ananakwata omusota n'akuwa omwana mu kifo gw'ekyennyanja Ulwa kasibanda batiza abana basimu kumi bibiri iranga wanakubiriza abazadde okumanyisa abaana baabwe ebirungi ebiri mu ddiini naddala mu ekereziya ate saba abakristu b'ekigo kino Grace Lwanga asibe abakristu okwewala ebikolwa ebyeko Ebyonga biri bitwe minisita ow'amatendekero agawo Dr. Jesse Muyingo asibye amasomero okufaayo ku bitone ebyabayizi bino abyogedde Luwero ng'essomero erya St. Andrew Kagwa Kasana nga lijja kuza emyaka 25 bukyanga litandikibwawo abaminsani abaana bano kye bakoze kye kiri ku mulamwa gw'ebyenjigiriza ennaku zino abagenda okuba abagagga bagenda okukulaakulanya talanta zaabwe ng'abaana bwe bakoze abaana bayimba bulungi njagala ffenna tubawagire okusooka nasaba headmaster asomesa mu programu z'essomero mufune obudde bw'abaana okukola emizannyo okuyimba okukola ebintu by'emikono akulira essomero eryo Chrysostom Lule asibye minisita okuyamba amasomero ga gavumenti bongeze ku ssente ezibaweebwa kubanga zibafuna ntono nnyo nti akasente kano mutwale na mu 10 ibaluwa omwana wa senior 4 omwana okuva ku emu mpaka 4 n'omunaana ku elevo ebiseera bino kasente katono bwe kiba kisoboka bakongereko tusobole okuddukanya ebyenjigiriza mu ngeri esaanidde mu kuyimba misa musomo Kasana Luwero Paulo Simogiri asibye abayizi obutabonyaabonya abazadde baabwe nga balona ssente zebasuliramu feezi mutweetedde amaziga mangi abaana mukwatulekisa bazadde bammwe nga mweyisa bulungi nga muyiga bulungi mujje musome bulungi mukisikola ekyabaleeta mu ssomero y'engeri gye musobola okukolamu okubeera ab'ekisa eri abalala omwaka guno ogw'ekisa ku mukolo guno minisita Muyinga atimye evuunike awagenda okuzibwa ekizimbe gagadde omugenda okusula abayizi abalenzi Shamshadi Naluja ne Abudu Muwongi bakusakidde eggulu eino ku Bukedde TV